Olunaku olw'eggulo twakulaze emboozi ng'abatuuze b'e Busese. Kayabwe mu mpigi balajjana olw'abantu abatannategeerekeka okubasuulira ebisigala by'abagenzi ku kyalo. Kuliko abasiraamu, kuliko abakatuliki. Kati olwaleero bannannyini bisigala bino bazuuse nga byajjiddwa ew'omwami Kizito Yusuf emyaka 88 ku kyalo Kivusel mu Kyengera Town Council. Kizito akkiriza nti ebisigala bibye kyokka nti yalimbibwalimbibwa muwala we Asia kwagala eyamutegeeza nga bwe babadde baziika we wafunze nga nabwe kityo beetaaga okuziikula abagenzi bazibwe mu kifo ekigazi. Nange ninoonya weyinza okutwala ki abakulu bange omwana nangandikali kituufu nange nindikirira nabikola kwera nga bwe yabikola okugenda eri kakati agenda okumuguza bamanyiganyi. Agamba nti olwatunda yawamuwala w'ensimbi agule aw'okusengulira abafungo ono yamutegeeza nga bwe yagula ekifo ekirala eka yabwe era ku lw'omukaaga abafu baziikulwa ne batwalibwa wagazi. Ye bw'amala okugula eri najja nantegeeza nti nguze yakifo ki nalibadde ngendiddeko nekyo. Tebandikiriza kuba nze naziika abantu bano bangi todambazika gwakubiri. Kyokka nti baakomawo ne bamutegeeza ng'omulimu bwe bagumaliriza ne bamuwa n'endagaano kwe baagulidde ekifo bwe basengulidde ebijja. Yakulaba ku kiwandiiko nti yagulawo. Balina nze n'ebbaluwa eyaki? Ngamba. Eya RCA w'eri. Asia. Jibagula. Kojina. Njirina. Ayongerako nti leero kimubuuseeko bwazeemu okunoonya endagaano nga tagiraba. Ekimulowoozesezza nti baagimubbako ate n'abafu ne batabaziika. Kizito akukulumidde muwala we kwagala ne ssentebe w'ekyalo Kiwanuka Francis olw'okwekobaana ate ne bataziika bafu nsonga yabawa obukadde 8. Oli omuwala eyeegwaggula kangambe bwindi. Nti nze tantwala ndowooza nga yalimimbye gote kimu kiraba nti yannimba naye engeri gyebikyali nti ase ekaika ye yabirimu ate nze bonna mbanenya kuba noono naye omulaba amanyi ku baganda babamu n'abatabani babamu kumpi we bali kitegeera abo tebayya ate Katonda yakola kintu ekijja ekibi fulaaziomuyesaawo. Asia gwe tusanze Nabbingo atutegeezezza nti talina buzibu bwonna wabula nti kitaawe yakukuta ne ssentebe Kiwanuka era nti be bali emabega ewe muvuyo gino era nga yalaba Chairman nanga Chairman mulabye ndabye n'omusirikale tuva ku ggombola nga bali babiri naani ne Chairman ne Chairman mandi awo nga nayaze ne muzeeyi bali abo bateetera ku raundi esooka kati nze ebwongo ne bumpeereza nti bayinza okutusibira wano mutusikula batya abako nga beekikati bakoze eki tebamanyi. Kaweefube waffe w'okunoonya ssentebe Kiwanuka agudde butaka kuba obwedde ekifo mwatugamba nti mwali nga tusanga avuddewo n'oluvannyuma najjako essimu ze. Omwogezi wa poliisi agambye nti ebisigala bino baabiggyeyo ne bitwalibwa ku ddwaliro e Gombe nga kati okunoonyereza kutandise. Ate n'abo abaasuulawo ebyo ebisigalira tubakubiriza okujja ku poliisi tulabe ensonga eno tugisootinga. Agnes Najuma ne Abdu Muonge be bakusakidde eggulie lino ku lwa Bukedde TV.